Buli mukyala yenna lwana nnyo okuza omwana wo. Banange buli mwana yenna yandibadde akula ne maama we. Teriyo omuntu asobola okwagalira omwana n'amukuza nga maama wa muzaala. Bakadaama ba mikwano, bw'oba ofunye ka kapito genda eka okuza abaana bo. Kigenda kukuluma okuwangaalira ku kyeyo ng'onoonya ssente olabirira abaana bo bakyusiza obulamu, naye ate abaana bo ne bakoonoonekako. Kigenda kukuluma. Bataata ba mikwano, bw'oba ofunye chansi ng'okyalina omukisa abaana bo ng'osobola obbakuza ne maama waabwe, gikozese. Bwe ntunulira olutalo General Muhoozi Kainerugaba lw'alina ne maama we Winnie Byanyima, kiragira ddala nti Muhoozi General ono teyakuzibwa. Teriyo omuntu eyakuzibwa ng'asobola kubitibwa General Muhoozi by'ayina, ne ranka kwali ne position z'ayina, okusinziira ku social media n'owanyisa ebigambo ng'obirangira maama wo. Kitange yaŋŋamba toli bino, kyava akugoba wali toli bino. Ito mu Runyankole nitugamba ngu akatikini kwa kakiri kato, ko kini kakakuzire nikahendeka. Na Bayibuli n'ekigamba gye nti tiina shona nyoko obone kumala ebiro bingi omu nsi. General Muhoozi obusungu bwayolesa, eyo brutalism eyo gye mulaba eyo, bannange eva ku Janet. Janet weebale kulabirira mwana ono, naye Janet tewakuza mwana ono. Weesuulirayo gwannagamba omwana n'omuteera ensi, era kati ensi etandise okulaba ku bibala bya Muhoozi. Bano abavunaana Muhoozi nti atamira, abalala mumutuuma katamira gyobyo, simanyi nawulidde mumuyita, simanyi didige, simanyi dere drinking jeno, byonna byonna bye mumutuuma tebimugwana. Omwana ono yakula n'ekiruyi kyabutakula na maama we. Janet kyonna kyonna ky'okuziza mu mwana ono, kyonna kyonna kyamuviirako embeera eno ey'okwekyawa, obusungu n'atuuka okubugira ddala ku ggumba. Munnange ensi eri mu kuganyirwamu, naye twagala okujjukiza Janet nti okyayina akalembereze ku mwana ono nga kitaawe akyali mulamu. Museveni lw'anaakwata ekkubo n'ava mu bulamu bw'ensi eno, Janet ogenda kuloza ku bukambwe bw'ono omwana, ogenda kukifuuwa ng'okizza munda. Wamulekera ensi n'otamukuza ng'owuwo, naye ojja kusasulira ekyo, nze nkubuulira. Bw'anaamaliriza okukwata ffe abamwogerako, n'amaliriza okukwata abamuvuganya kitaawe, n'amaliriza okutulugunya buli gwasanze, Janet addira ggwe. Ojja kuloza ku bukambwe bwa General Muhoozi. Ojja kumanya nti omwana ono wali oteekeddwa okumukuza ng'owuwo gw'ozaala. Katusabe. Ito mu Runyankole omushiisha takuhanisa bigambo n'omukazi, no, tikikubaho. Washanga omushiisha naherekereza ebigambo n'omukazi, ogwo omushiisha n'atali mushiisha ekikumara, either naalina obuzibu. Ebitiibwa General Muhoozi by'ayina, kiki ky'olaze ekifaananyi kikyoraze ensi? Abaana baffe bagenda kuyigirako ki?
Jeno Muhoozi twagala kusaba nti byonna byonna byakutukako ng'okula tetubivunaanyizibwako tetwakimanya naffe twakula tuli bamulekwa nyate tukuze n'empisa. Jeno Muhoozi okyasobolera ddala ofuuka ekifaananyi ekituufu eri abaana baffe. Oyina omukisa wafuna presidential care naye ate ekyennaku kiri nti tewafuna parental care. Nange nakula siina bazadde bombi naye ate nkuze n'empisa. Jeno Muhoozi byonna byonna byakuviirako okwekyawa, byonna byonna ebikutadde mu mbeera eno osobola obiteeka wansi n'ofuuka ekifaananyi ekituufu eri abaana bo b'ogenda okuzaala. Osobola okutandika okulaba abantu nga bantu n'otabalaba nga nsolo. Jeno Muhoozi baamu omutima ogw'obuntu. Saasira bannayuganda, saasira abaana baffe biki bye bagenda okuyigirako. Ensi yonna ekwogerako buli lunaku otipinga, simanyi buli lunaku ogenda ku mukutu gwo n'oyogera. N'ebigambo by'oyogera bikosa bannayuganda, bikoseza ensi eno. Naye gwe muli wali olowoozezaako nti abaana bato bakuyigirako ki? Abaana bato bagenda funa kifaananyi ki Jeno Muhoozi ku ggwe? Nze kansime 6-1.